Weewaawo kakati bannamukutu zuula obwakatonda bwo, zuula amazima mu birooto by'oloota. Abatugoberera mu mitimbagano egy'enjawulo mu mikutu gyaffe, mwebale okwagala obuwangwa bwammwe, naye okwagala nga tokola oba omala budde. Yagala otuukirize ekyo ky'oyagala, era yagala otuukirize ekyo ekikweraga oba ky'oloota. Era omuntu aliko obubonero obulumwa lubaale tekyetaaga kumusongako, ye aba yeeraba. Ebiseera ebisinga weeraba tebannakulaba. Olwaleero twogera ku kigambo kye tuzze tukula nakyo ku nsonga gye tuwangaliddemu okuva mu buto bwaffe. Edda bajjajja baffe baatugambanga nti omuntu tozinira mu kisiikirize, n'oyimira mu kisiikirize n'ozina amazina mu buto, abatakikozeeko batono, n'abaakikolako tuli bangi. Kyokka ekisiikirize ekyo wewagendanga okulaba nga bwe weetakula nga nakyo kyetakula, bw'okongojja nga nakyo kikongojja, bw'otuula nga nakyo kituula. Naye olw'okuba nti twalinga bato nga tulinda kitukuba oluyi, kuba baatugamba nga bw'okizannyiramu kijja kukuba oluyi. Ekisiikirize baatukwekanga bingi okutugambanga nti ekisiikirize ekyo kye kivaamu ekibonyaabonya omuntu obulamu bwe bwonna singa aba takigoberedde. Kubanga bwe twabeeranga nga tukizannyiramu baatugamba nga kikuba oluyi, naye tewali agamba nti kyayimuka ne kimukuba. Naye ekiseera kino omuntu bw'agenza okuba nga yeezuula, ogenda okulaba mu ndooto z'oloota ng'oliko ekikugoberera. Kye kiri ekiddayo wansi nti bwe watambulanga ne kitambula, bwe watuulanga n'otuula. Ku ssaawa zino kye kisiikirize ekyabbulukira mu bajjajjaffe abatusumbuwa abaddira mu bisiikirize. Kubanga lubaale waba luma omuntu tomulaba, kyokka ye lubaale akulaba. W'osula w'asula, ky'okola akimanya nti ogenda kukikola nga gwe tonnaba kusalawo, naye nga ye akimanyi ojja kukikola ku lunaku bwe luti. Era abantu bangi batambudde nnyo ku baganga nga bakwata ekisiikirize kino bakisalamu amadagala mbu kaakati bakusaza eddagala. Oli ku muzimu gwe weerijjirako. Ekisiikirize era ky'ova olaba Kabaka waba ng'akituvumuliramu. Era ye atutuma bintu biweebwayo ebiddugavu. Kubeera oba okiraba ng'okitunuddemu oba olaba kiddugavu. Kyokka ate ng'ekiddugavu kino ate ge maanyi ga Kabaka. Ne waba akuwa obuyinza era olw'oba akuwadde kiddugavu, ng'olwo omaze kikolerera tekikyakukuba, kikuwa buwi. Ekisiikirize kino omuntu okitambuliramu ebbanga ddene. Era ky'ova olaba omuntu oba oteeka ekisiki ku kyoto, oluku ku kyoto lwe bayita ekisiki, okukusikako ekyo ekisiikirize ekisiikiriza byonna ebikunoonya by'onoonya okufuna, waliwo ekibisiikiriza. By'osaba bijje gy'oli tebituuka, by'oyaayaana omutonzi okubikuwa tebituuka, waliwo ekisiikirize ekiziyiza wano ebintu okukutuukako, wano kye tuyita ekizikiza. Olwo omwoyo guli
ogwa walumbe nga gusitusi olwo okuze oba mukyala mwana muwala oba wamala dda okulaba ku mulenzi oba omwana omulenzi aba yamala dda okulaba ensonga endala kaakati olwo oba okuze osajja kudde oba ofuuse maama n'osooka olaba embaga etaliiko ngoma naye ng'obo bonna butamanya bw'oba ojja olaba bw'oteeka oluku mu kyoto olulaamirizaako nti kino kisiki kinsikeko ekisiikirize kyonna ekisiikiriza ebyange okuntuukako bw'oba ojja ogenderera ebintu byonna byonna bwe bitambula ng'obiraajana kizikiza n'omuntu akola ekibi munne akozesa kizikiza ne lubaale waba akuluma ajjira mu kizikiza kyokka ate ng'eriiso lyeru liriko omunyenye enzirugavu ne bw'okola lubaale n'omukola paka n'omutaanya tosobola kufuula mmunye enzirugavu kubanga ne bakyeruppe mmunye yaabwe enzirugavu ne weeba si nzirugavu nnyo naye era ogiraba nti tefaanagana naki nawalala era tujja tulya nti eyo mmunye nzirugavu kaakati ggwe omwana wa wano ewaffe ekikugaana okukola ensonga kiki kyekisiikirize kino ekigenda kigoberera buli muntu n'oba ku mawanga gaawa ne kikutuuka n'oba kuwa ne kikutuuka kuba otambula nakyo kyekintu ekyo ekikulondoola ne kitandika ng'okuwa obubaka obw'enjawulo ne kitandika ng'okufuuka bbaawo ne kitandika ng'ofuuka mukyalawo ne kitandika ng'ofuuka abaana ne kifuuka ekizibu ne kifuuka embwa ne kifuuka embizzi ne kifuuka buli kintu kuba kyo kisiikiriza buli kintu ekikyekwekamu kyekyagala kikijjayo ekintu ekyo ebintu byonna byonna bwe tuba tubitunula ebya lubaale ng'atusumbuwa twekeereya lugendo okuva we wabeera mu bulamu bw'ensi buli nsonga bwe zijja zitambula twabeeranga omuto nga baga togenda maka ga gundi wali balogo kumbe baalinga basamira kyokka bwe baayitanga abalogo tugenza okukula kumbe baalinanga lubaale tugenza obbatunuulira nga baalinanga ebintu byabwe ate famire ezo zaakulaakulananga mangu nnyo era nga tewaliiwo azisinga kuba bulungi kaakati naawe kkiriza ofuuke omulogo kubanga omuntu okuloga obeera weerogolola omuntu okuloga abaawo eyakulozaako n'olema n'akutenda obulogo kyokka tewali ayinza kukulogera nga naawe oliko ate ekikuloga ye muntu agenda ku muganga n'amusala ejjirita ne zibula mu mubiri mulimu ekyakusala edda ejjirita ate naawe oyongerako ensonga zino tuba tuzikola tuzinoonyamu okuwona ebyo ebitutawaanya ebyatwekwekamu ate ebintu bino bwe tuba tubikola olina okumanya nti tekyatandise jjo nti omize eddagala leero enkya ne liwona birimu buzaabuza mungi kubanga lubaale atambulira ku bantu banno n'oloota muntu munno ng'ate gwe musambo ogumutuddemu kati ate ne weebuuza gundi ate gwe naloose nga mugamba gwerekeraawo okuloga nneeyibbaawo mulirwanaawo waaki omuloga so bagamba ggwe kati ensonga ng'eyo nzibu yakuvuunula nga tofunye kumanya bangi bali mu nsonga bazitambuza naye nga baabula banoonya okumanya tewali atayagala kuba bulungi buli omu ayagala okuba obulungi ate okukola ennyo si bwe kugamba nti kati nkoze emisambwa weebonyeebonye weetulugunye enkuba ekukubire mu kifo kimu oli awo weebase kuba wagenda kukola ki bajjajja ate ng'owulire bagamba mwanguwa abaana ba lubaale enkuba tebakuba omwana wa lubaale aba waaki egyo omwana wa lubaale aba wa mirembe kati gwe weetulugunya bimazeeko emirembe omanyi nti no bw'oneetulugunya lubaale naggwa mugenda kubeeranga mu mbiri z'abantu muteme lumonde mubatemere lumonde mubazimbirenga amayumba mubakolerenga emirimu egy'enjawulo
mugaggawaze ng'ebifo bye muluddemu ebbanga nti nga mulowooza mukola lubaale, nga mulowooza mukola mikolo. Ogenda okuvaawo ng'emisambwa gyonna nga bwe gyali gikubanja waweweezangako bweweeza, nga gyonna gikulinze okuttaanya. Naye ng'okaddiyiddeyo, okoze okufa, buli kimu okikola, oweereza wano na wali ng'olowooza ottaanya lubaale. Kyokka olumu nga ne jjajjaawo ku mitala teyakolanga mirimu. Olumu jjajjaawo n'amazzi teyagakimanga, olumu jjajjaawo teyapakasa, teyakola mirimu mu Bwakabaka. Yagenda kuwaayo bintu bye, oba bamusabye endiga oba mbuzi oba kuwongerera kikopo, n'avaayo n'adda ewuwe. Kakati ggwe oli mu mbiri z'abantu opakasa, engoye zikutuse. Ate mwana tutuba n'akalimi ne tubakuba obulimi ne tugatuulaawo okolera jjajja pakasa kola. Mumanyi n'otuzimbira amayumba mu bifo byaffe. Oli ng'amanyi bw'anaakikola lubaale awedde. Naawe beeramu akalaba. Ennyumba ogizimbye wange, lubaale we wammwe asula bweru. Togizimbye mu lusozi nti amaanyi ag'ensi gajja kukuŋŋaanirawo, buli naddukanga ne yeggamamu enkuba, omwoyo ogwo gunaabangako omutima gwe gumpa. Ogizimbye wange mu lubiri lwe nateekerera. Kaakati ggwe ongabidde nze ngaziya kifo kyange. Anajja anaamanya nti gwe wagizimba kuliko erinnya lyo. Ggwe ogenda kubeerawo otambuze ensonga bikulemere nkugambe nkusiibudde. Ogende naye ng'ozzeeyo nga bwe wajja. Ne ze walina ng'ozitadde wange. Mu okulaakulana ng'odda mabega. Kati njagala weebuuze lubaale bw'atyo bw'akola. Ky'ogamba bajjajja baffe batyo bwe baakolanga baatulanga mu mbiri z'abantu ne babakolera emirimu. Nze Naalongo ewange sina kye nkwagazaayo. Nze ndi musomesa, ndi mulambisi. Ekyo ky'olina okukola okuwona kiri ekikutomera. Ndi musomesa atalina kirooto kye sirootangako mu ebyo by'oloota. Tolina kirooto ky'oloota nga sikirootangako. Okuggyako wekyawukanira osobola okuloota ekirooto kye nalootako nga nakikola mu Buganda gwe ogenda kukikola mu Bunyoro. Nze nnyingo bbiri. Wetugambira nti lubaale maliba buli omu akola ki? Agasirwa bubwe. Naye ebirooto kiba ekirooto kimu ffenna kye tuloota. Ndi Naalongo atambulidde ku birooto okuva we natandika emisambwa mpaka kati we mumpulirira wano. Nga ntambulira ku birooto era nze ntambulira ku birooto. Nkujjanjabisa kirooto kyo ky'oloota. Nze sirina nti ngenda kuwa eddagala lingi nnyo, weebake wali nkunyookeze kino, osala endiga, leeta enkoko gisale, nedda. Ekirooto kyo ly'eddagala lyo. Tolina kirooto ky'oloota kye sirootangako. Tewali mukolo gw'oyinza kukola nga sigumanyi. Kubanga nze Kabaka yatuuka n'aŋŋamba kye sikulaze tekiriiyo. Kitegeeza ebbanga lye namala nga nkola ensonga za Kabaka yantulugunya nnyo, n'ankozesa buli mukolo nga nze mmanyi nti ensi yonna agitulugunya atyo. So nedda, nze yantulugunyanga kuba naliko obwamaama obulezi. Nga nnina okulera abaana b'ensi, ye mmwe abajja bannoonya, ye mmwe abaana ba Kabaka. Abanoonya okumanya naye nga temulina bwe muyita. Tolina kirooto ky'oloota nga sikirootangako. Era tolina mukolo gw'oyinza kugamba nti nalose guno omukolo gw'amaanyi nnyo tegwogereka. Tewali kyekisaamanya. Ndi muntu eyatambulira ku birooto okuva mabega gye nnava gye nvudde wange mpaka kati nga ntambulira ku kirooto naye nga nali nalemwa buli musawo okunvumula. Mpaka emisambwa we gyandaga nti nze ye lubaale. Kati tolina kirooto ky'ogenda kuloota nga sikimanyi. Ate teri ndwadde gy'oyinza ttambulira n'ogamba nti abasawo bonna yabalema kati nnyina kufa bufi, nedda. Bw'oba otambudde mu basawo bonna n'olemwa okuwona, dda ku nnono yo.
yo obaagazaaki ng'okitegedde nti omusawo gy'ogenza agenda kuyita jjajjawe ejjembe yagenda okuvumula naawe oliko ejjembe, agenda yita jjajjawe musambu akuvumule naawe oliko omusambu, ne bw'ayita kabaka amuvumule naawe oliko kabaka. Kyawukana kimu nti busajja bukirana, nti oli ayinza okuba yakolerera okuba omusawo ng'ate ggwe oliko obubeezi ge tuyita amakata ng'obanjibwako. Kyokka ate ne bw'onoogendayo nga yayitabira okuba omusawo nga yajja kuvumula, ng'ate naawe oliko ebbanja ery'amakata kabaka nga gakubanja olina okugavuga ogatuuse we galina otuula era tosobola kuwona. Ffenna omulogo waffe ye Walumbe, yalumba ebika byonna, n'alumba emyaliiro gyonna egy'ensi eno, n'alumba buli nnyingo, kyokka ate ye kabaka. Bwe tumala okumumanya n'atuvumula. Ffenna n'abagamba nti nnina amaanyi mangi nkutamya omuti, kabaka ye yagamuwa. Bw'afukamira nawe w'ofukamira. Bw'oba tomanyi we bakola nsonga, kye kiba tunoonyesa tubalambike, tubazaale, tubalere. Mukkirize ne bwe nga mutusinga obukulu, ffe twabasookayo ne tusoma emisambwa, mwe nga muli ate munoonya mpiya nga muzaala baana bannaffe abalala. Ffe ne tugenda ne tusoma emisambwa ne tugiyiga, mukkirize tukole ki? Tubalage, tubalambike eby'okkola. Kubanga Lubaale agenda kuluma mpaka Lubaale mwawukana ofudde. Tolina w'ogenda kwekweka nti owone emisambwa gyo, kuba gigyo. Gigenda kuluma mpaka ennyama eyawukana eteekebwayo mu ttaka ate omuzimu ne guyitawo ewa kabaka kuweereza. Era ne gukola obuweereza bwe batandika okuguloota. Kaakati kitegeeza tolina w'ogenda kuddukira ki? Oneebuuza Nnaalongo Kawumpuli wafaako n'ozuukira wabimanya otya? Nze ntambulidde ku birooto. Bannaffe bangi tubadde nabo ne baseerera, oluseerera n'omuteekayo ng'enkya dda. Ne kituwa ekyaki? Ekyokuyiga. N'omanya omuntu bw'aseera akyusa bukyusa nnyingo. Kati nze ensonga nzisomedde mu nsonga mu kirooto, mu birooto. Era omuntu nze nkimanyi ekirooto kyo kikuwonya ate ne kikuloga. Bw'okyota n'okikola owona, bw'okyota ne kikulema okukola kikuloga mu birooto. Ono muntu gendereranga nnyo ekirooto ky'oloose, bwe kikuddukako kiveeko, tekibadde kya mugaso. Ekyomugaso tekiva ku mutwe. Genderera nnyo abaana be mubeera nabo awaka abagamba maama naloose, taata naloose kino. Obuyinza bwasaasaana bukuba baana, butudde mu baana. Ekiva omwo batandika kugengewala. Okugengewala kwa njawulo. Omwana omubeera naye n'abitandika kati n'akulinda n'okula nga tokyasobola kweyamba, tokyalina busobozi buyinza na kusala ku magezi wadde, n'atandika okugengewala omu ku omu. Kale n'osooka n'ofiira ku nsi olw'ezzadde ennaku eririmu nga tebannakuziika, naye nga wafa dda, otambula, olya, onywa naye nga wafa dda olw'ebizibu ebikuliko. Olw'abaana kubanga ezzadde naddala ffe abakyala litusuula eddalu. Nga wafa dda olw'abaana b'omaze obudde ng'omanyi bali kuyamba n'otabafunamu kirungi kubanga tewategeka, tewabakolera musingi. Bino bye twogera babiyitanga sitaani, naye nga ffe ababyogera tukimanyi nti emyoyo gituluma ate gibanja, ate giruma. Omwoyo mulondo gulondoola mpaka. Genderera ebirooto by'oloota ate tuukirize ekyo. Fuba nnyo okulaba ng'omanya kiki jjajjawo kyakugamba. Bw'oba wagezaako n'olemwa, yimuka. Togwa, ogwa n'oyimuka. Omwana aba atambula ng'ayiga, ayimuka n'atambula nga bw'agwa bw'asituka bw'addamu bw'atambula mpaka w'ayiga n'atereera. Kati bwe tuba tugaa nti Lubaale mwana muto, lwe olugero lwe tuba tutegeeza. Omisambwa gitulindiridde mu nsozi ez'enjawulo, ebifo bitulinze tukole ensonga zaffe tuzijjuse, tweyagale. Omuntu eyamanya bajjajjabe takaaba. Omuntu eyamanya bajjajjabe tadaaga. Omuntu eyamanya bajjajjabe tasabiriza. Omuntu eyamanya bajjajjabe teyeegomba, bamwegomba bwegombi kubanga buli kimu aba akirina. Omuntu eyamanya bajjajjabe buli kimu kimugondera. Kazibe ennyonyi azifuula obugaali.
kyokka ng'ate waliwo atunda ettaka ng'ayagala kulinnya ku nnyonyi agende anoonye ekikumi. Kyokka ate ng'omulala yazifula bugaali bw'ayagala waagendera. Yamanya, yatuukiriza ebyo. Omuntu mu kika ne muvaamu omuntu omu ye nga ye yalinnya ku nnyonyi, abalala byabalema, balina amabanja. Ono eyavaamu n'agirinnya, y'aliko omulamwa, jjajjaawe alaba ayinza okumununula. Kakati ate naye agirinnya ate amale ave ku mulamwa, olwo emberenge eba tegenda kumeketebwa mbwa. Kaakati mukolenga ebintu ebibajja ku ddaala ly'obaddeko ne bikuzza ku ddaala eddala, so okkussa wansi wabula okwambusa waggulu. Tufune emirembe mu maaso eyo, tufune emirembe mu bulabika, tuleme ng'ogirootangako obuluusi nti naloose envuga emmotoka naye nga togimanyiyo naye bwe bagigula luggi. Ate nga n'abazivuga nabo bantu nga ggwe. Tuukiriza ebirooto byo ne ky'onoonya kituukirire. Tuukiriza ebirooto byo, obulamu bukugondere. Zuula obwakatonda bwo owone ebizibu by'ensi eno.